Abavunaanibwa kuliko Nelson Mukisa, omutuuze w'e Matugga, Benjamin Ssekamma Kinyonzi ku kyalo Bugoba Seeta, Umaru Nsubuga w'e Bukoto, Michelle Martin Yeita Hassani ne Joseph w'Enateete mu Lubaga. Kigambwa nti beekobaana ne bafuna amasimu ku kibanja mpola okuva mu kampuni ez'enjawulo, kyokka oluvannyuma ne bagasimulamu byonna ebikwata ku ssimu zino omuli ne ppini eya kampuni n'ekigendererwa ky'okugabba n'okugaana okusasula looni ezo. Babadde mu maaso g'omulamuzi Edgar Kayire era n'agaana okusaba kw'okweyimirira ng'agamba nti obubbi bw'amasimu bungi nnyo ekiviiriddeko okufiiriza abantu bangi ne kampuni ez'enjawulo. Ategeeza nti bano balina obusobozi bw'okutaataaganya okunoonyereza ku musango guno. Oludda oluwaabi lutegeeza nti obunyazi buno bwaliwo mu mwezi gwa Februari mu mwaka gwa 2024 e Bukoto ku Watu Credit Office. Omulamuzi Kakayire bano abasindise ku alimanda e Luzira okutuuka nga 28 omwezi guno. Bano okwatibwa kyaddira ekikwekweto kya poliisi mwe yabayolera, nga Patrick Onyango omwogezi wa poliisi bw'annyonnyola. Waliwo nga kampuni emu ya Watu yafiirwa amasimu 13, kati kye twakoze ngeri baba tutukiridde twakozesa amagezi gaffe n'ebyuma gye tulina ne tubalondola ne tubakwata. Judith Narugwa yakusakidde gwe n'okulaba Bukedde TV.